okusinziira ku akulira ekibiina ekigatta bannamakolero mu ggwanga ekyawo mumatanero birungi gavumenti etwala ebitundu 6 ebintu ebirikuba mu ggwanga bakola ebibajje ebyobunyi biyite fanica baganyola kyenkanye tubayise twogeremu nabo twogereko ne UNBS ekitongole ekikwatagana n'ebya quality twogeremu ne TPDA ekitongole ekikola by'okugula ebya gavumenti ne Ministry of Trade tuteme empenda okulaba nti sekita yaffe eno eya fanica tugiwa obusobozi tugiwa amagezi agasobola okutekinga advantage ku kino gavumenti kyetwala mu kino bayise olukiiko n'abaddukanyizemu ku kampuni ze bajje kuuma conference hall nakawa nga minisitule y'ebyobusuubuzi n'amakolero Amiriani Kyambadde akiikiddwa Raymond Agaba eno sekita esobola nnyo okututeeka nga Uganda ku mutindo ogw'waggulu kubanga emiti tugirina tulina n'abaana abakola ebintu bino agamba nga kamishina y'ebyobusuubuzi agamba nti basizeo okuteeka ekiragiro kya Pulezidenti Museveni mu nkola nga yamukunga ery'okusitulamu embeera z'abantu bannayuganda ne babawa akakyansi basobole kukola ssente basobole kukola bizinesi basobole kuimprove basobole kulongoosa ku gundi ku meeza ku ntebe n'ebirala ebibajja bye bakola gavumenti esobole kukola ki kubawagira n'ebigula ono agamba nti bannayuganda bakufuna mu kyokka nga ati ne gavumenti yakufuna emisolo mu bintu bino kino ndakitundu kyakatale ka wano kokka n'ak'ensi yonna ng'okusinziira ku kitongole ekitondola omutindo gw'ebintu ekya NBS waliwo engeri 30 okuba mu bayinza okukebera omutindo gw'entebe emmeeza n'ebirala okulaba nga bisobola okutundibwa mu ggwanga ne bweru waalyo abakola ebintu bino okuli Ssenyondo Mansour owa Mayondo Furniture bagamba nti basanyukidde ekiragiro kya Pulezidenti nga kyakubongera atale gye bujja tusuubira nti kino kigenda kuyamba nnyo okulaakulanya eggwanga ne sekita yaffe ngeya Furniture okusobola okuba nga tukola ekyo kye tusuubirwamu kubanga Pulezidenti ebiseera ebyayita kwawo ye yalagira n'agamba nti ebitongole bya gavumenti byonna bigende bigule furniture oba entebe emeeza n'ebirala okuva mu Uganda prisons n'obwekyo buy Uganda be Uganda and buy Uganda kintu kikulu nnyo wabula base basomesi b'okubiki bayinza okukola basobole okwanirira kutalisa kuno okwongera omutindo gw'ebintu Nyombi Kenneth nedda mbatadde bakusakira eggulu eino lwabukere TV.